Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ab'enzikiriza endala, Mukama waffe yeebazibwe. Badaye leero Kadama Life Matter. Lwaki tetukyebaka? Tusula tukuuma nsigo zaffe, tusula tukuuma biwowoolo. Kyalaba TV Kojja Mate, waliwo ka vidiyo wano akansanyusiza ennyo ne ŋŋamba naye kankasharingeko nammwe. Ka vidiyo kano ak'omuwala oba kadaama yayuuya n'agamba ye takyebaka, akuuma biwoowoolo, akuuma nsigo, akuuma mitima, akuuma n'abaana, buli kimu kyonna akikuuma. Ate olowooza bakyalina otulo? Bakadaama tebakyalina tulo, bakuuma biwoowoolo nabaana, butaago, biwoowoolo, bibumba, byonna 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 bibalimu okukuuma. Ka vidiyo kano kanyumidde nnyo era nebaziza eyakakoze, kuba mubeeramu bu vidiyo manyi bwolaba nekumalako stress, oba omuntu n'aleeta ekintu ky'obadde kyotalabangako, kyotawulirangako. Yinza okuba waliwo kiwuliddeko, naye nga engeri gyakireeseemu enyuma. Kambateereko nammwe muwulireko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ab'enzikiriza endala, Mukama waffe yeebazibwe. Badaye leero Kadama Life Matter. Lwaki tetukyebaka? Tusula tukuuma nsigo zaffe, tusula tukuuma biwowoolo. Banaye ndi wano okwowola bakadama bannange bonna. Omuntu yenna asobola okukola kyakoze, buli ayina akawunti ya social media yonna, bamikwano, tusituke twerwaneko, tusituke twerwaneko, tukozese emitimbagano egyo twerwaneko. Banaye bakadama tufa, naddala ab'e Saudi tufa nnyo. Abaana baffe tubaleka mu biboobe, famire zaffe tuzireka zikaaba, abaana baffe tubaleka bayagga. Otuuka ne weebuusa nti bannaye lwaki ab'e Saudi ffe ffekka ffe tufa, mu nsi endala teziriimu bakadaama? Banaye, no more kadaama in Saudi paka nga batereezezza embeera. Naye tufa, tufa, tuggwawo, ate tufiira mu myaka emito. Bamikwano, nsaba buli alina ka WiFi, ne bw'oba olina ka data, kakozesa otayipinge wonna w'oba osobodde, twerwanireko awo. Gavumenti yaffe mugimanyi nfunzibu, tegenda kusituka eveeyo etulwaneko, eyo yo mugimanyi. Era ejja kukola nga jjo wano bwe mwalabye minisita bwe yazze ne bamutega, bakadaama be bamuteze, n'amala nadde wakaawe n'atuula. Mwe mugenda kusigala nga tufanga bukoko, tugenda kusigala nga tufanga bukoko. Kampuni zo zigenda kusigala zirya ssente zaayo, zigenda kusigala abaana baazo bo bakula bulungi, abaana baabwe nga bo babakuza. Ffe tusigale nga abaffe tubalese mu biboobe bayagga. Kampuni zigenda kusigala zo nga zikola. Bamikwano, tusituke. Buli wali ka social media, wandiikawo akagambo "Kadama Life Matter, no more kadama in Saudi" paka nga batereezezza embeera. Nze sikyebaka, sijja balimba, nkuuma nsigo na biwowoolo.